Jofure balo emyaka 23 ne Muhammad Mukoyi abeemukono bakwatiddwa poliisi ya Flying Squad bali okitegeera nti babadde beewamye nga bagala bazadde baabwe babawe ssente bali anyidde ngeri gyalukamu oluko olw'okujja ku bazadde be ssente nga yeefudde gubambe kyokka bwe gwatuse okuweereza ensimbi ku mobile money duli yaabwe ne gwa butaka zali saa kusatade nemugamba bampaana n'abambo yitawa nemugamba jendi simanyiyo nekuba essuumu kiti ky'omuntu omulala nemugamba weeza sente otweza sente mwana wamufu njagala $5,000 kusimira era nemusimikira namba emessage ategeezezza nti ensimbi y'obukadde obutaano ziyabadde asabye yabadde ayagala kusitandikamu edduuka lya hardware olwo naye yenogere ku nnuso nga kitaawe sente nabadde ngegakola hardware yasimu esimu eleeta message erimutokenayo nemukola nemusaba security code nagyema nemanya diri oyise nemejjayo nemukulira esimu baale mukadde kana akuyibwa ku poliisi ya C.P.S ne munne asibye poliisi emukkiriza agweko ne bazadde be asobole okubeetondera Mukoyi omu ku babadde mu lukwe luno yeeganye ebyokumanya ekigendwa kya munne n'ategeeza nti yamusaba kumuwa obudamu ennaku ntono nze yangamba njagala kubakaana ennaku ziizo nga 3-4 nina kyenjagala okola kyokka nemubuuza kiki nangamba diru yange gyengenda okola naye nemubuuza munaye diru kyebyo oba yabubbi oba kulibuyaye sisobola nangamba agotofayo topapa akulira Flying Squad mu ggwanga Herbert Muhanja akasize okukwatibwa kw'abavubuka bano n'engeri gye bakwatiddwamu kesi twagitegeddejjo nitutukolerawo nitutambula emikono gitubadde tumutracking era nitumufuna naye asooka bwetu wakava ekisowera bayita mpoma yebadde bekwise naye owasooka ye twamujja kangulumira Muhanja ategeezezza nti obubbi obw'ekikula nga kino buzze bweyongera mu ggwanga nga mu mwezi gumu emabega baafunye emisango 3 nga gyonna gyekuusa ku kwewamba naye omuze guno gugenda gweyongera kubanga omu mwezi gumu tufunamu cases nga 3 naye zonna tusanga nti baba beewambye alabudde abazadde obutamala gawaayo nsimbi eri abantu be nategeeza nti balina okusooka kutegeeza ku poliisi ya Flying Squad kubanga bajja kubabba naye abantu mbakubira omulanga nti obumu nafuna cases bwe zityo omuntu nakubira esimu nti bamuwambye nti banoonya sente muyanguwe ku poliisi eri kumpi okusinga nnyo mujja wano ku Flying Squad kulaba tuteekemu amaanyi oluusi bayinza kuba bamuwambye oluusi batamuwambye kulaba nti tutaasa obulamu bwe ategeeza nti bano bakugulako emisango omuli okukuwamulira amafo n'okukola okufuna ensimbi nga beefuula kye batali genda kuba charging emisango nga 3 waliwo attempted extortion waliwo okuwa amawulire ag'obulimba tunoonyerezaako obutunafuna obujulizi obumala tujja kubatwala mu kkooti Julius Kafuluma yakusakidde eggulu eno ku Bukedde TV.